wanututu usate ku mall ku mall erugogo forest mall emotoke ezabeeranga wano empitirivu empitirivu laba maduka gonagona gali mu ndomo mu mall tegakyakola okegera abantu nebo bagulawo abananyini maduka muli munda abagula tewali okegera laba loss abantu je bakola ekife kyajulanga twatukanga wano ngononyawo parking nga toyinza kufunawo parking ngekibeera wano kibeera kizibu nnyo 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 na mungi w'omuntu yabeeranga wano ne kati laba amabanga gonna merere ekifo almost kikalu laba sente abantu zebafiiriddwa empitirivu eye game erugogo bwe watyo bwe wafaanana walabikanga olumbe nti nnyinimu yafa n'olumbe baalwabizza kakati ono ye Acacia Road Acacia eno ye Acacia Mall ndoza nga bw'olaba omuntu yabeeranga wano ng'aliira wano obulamu abantu baatuulanga wano ne balya ssente naye ho maama tewali kintu kyonna kyonna ky'olaba erudda wano wonna abantu we baaliranga kaasi omuyitirivu tunulako ekyengulu wano bakulage entebe baazipaakinga paakinga dda zonna ne bazibikako n'amatundubaali ekyengulu eno waabeerangayo obufunda bwe bayita obufunda ng'abantu gye batuula wano wonna abanene buli alinamu kaasi yaliiranga wano sente nga wano we baziriira tewali bizinesi ekyengulu wano kye baayitanga ekiseminti kiseminti kyayatiikirira nnyo wano bayita ku kiseminti bayita ku kiseminti olaba emmotoka twanoonyanga wano paakingi tewali kantu konna tewali kantu konna emmotoka tewali bizinesi zonna zaggalwa Kampala bwatyo bwafaanana bwe kibanga bwe kityo bwe kiri ebifo bino byonna byonna byabeerangamu bantu abakola enviiri enjala okutegeera byonna byonna temuli kakati abantu obwavu buteekwa okubanga buyingiridde eddala nga bubasensedde ekimala